tukuwe ekitiibwa n'ettendo. Yesu omwana gw'endiga. Bamalayika bayimba Hosana. Wanika emikono egyo mu bbanga tukuwe ekitiibwa. Ekitiibwa n'ettendo. Yesu omwana ogw'endiga. Likusinza bamalayika bayimba Hosana kabaka. Tukuwe ekitiibwa. Ekitiibwa n'ettendo. Yesu omwana ogw'endiga. Eggulu likusinza bamalayika bayimba Hosana kabaka. Tukuwe ekitiibwa. Ekitiibwa n'ettendo. Yesu omwana ogw'endiga. Eggulu likusinza bamalayika bayimba Hosana kabaka. Tukuwe ekitiibwa. Ekitiibwa n'ettendo. Yesu omwana ogw'endiga. Eggulu likusinza bamalayika bayimba Hosana kabaka. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mukama omulungi yeebazibwe. Mwasuze mutya bannyabo ne bassebo. Tusanyusa obbalaba. Baako gw'ombuulizaako mugambe nti bukyala birungi akutumidde. Mugambe weebale kujja mu linnya lya Mukama. Kale Grace bw'aba ali mu kyaki eno akwate akazindaala avvuunule. Bw'abanga yazze mu linnya lya Mukama. Kale osobola okufunako wootuula mukwano gwaffe. Tubaaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Wangi mwasuze mutya abaagalwa. Muli bulungi. Abaakedde mwebale nnyo keera Mukama abatuweera omukisa. Mbassaamu ekitiibwa. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Tugulumiza Mukama olw'olunaku olwaleero kubanga tutandise maanyi era tugenda kumaliriza maanyi. Amen. Haleluya. Era nina assurance emu nti nannyini mulimu guno waali. Haleluya. Amen. Kulw'obuweereza bw'omuntu w'omunda bakama bange bajja naye tubaaniriza mu butongole. On behalf of the Inner Man Ministries, we welcome you. Muwulire nga muli waka. Just feel at home. Eka ne bw'oba tewaleseeyo mmere. Even when you never left food at home. Eka ne bw'oba waleseeyo ebizibu. Even when there are problems at home. Njagala owulire ng'ali eka eri mu ggulu gye twava. Just feel at heaven where we came from. Ewatali ndwadde. Where there is no sickness. Awatali mabanja. Where there are no debts. Awatali batuwalana. There are no haters. Obudde gye butaziba. Where nights cannot come to pass. Eyo gye njagala owulire nga yo. That is what I want you to feel like. Amiina. Amen. Amanya birungi Margaret Center munannyini mwami. Those are her names. Tusanyusa okubalaba. We are very happy to see you. Njagala tugatte engalo zaffe twanirize baganda baffe abali online. I want us to join hands and welcome the online church.
tubaaniriza nnyo mukama abatuweera omukisa Welcome you so much. May God mwebale bless nnyo you. mwebalire ddala Thank you so much okola okusalawo okutulaba n'okutuwuliriza for making a decision to be part of us. mukama abatuweera omukisa May the good Lord bless you. aleluya Amen. lunaku lwaffe lulungi Our day is good, era tusuubira nti ebibuuzo byaffe ebisinga obungi mukama agenda byanukula and we expect that most of our questions will be answered by God. tulinayo akanyombero k'otosaanye kusubwa We have a session that you don't ought to miss. baganda baffe Our brethren, annyinaffe our sisters, abasiraamu the Muslims, abakatuliki the Catholics, ab'amasiya those of Messiah, abaprotestanti the Protestants, eriyo n'abalala abali awo and there are some people that don't have where they fall. abannuuwa saawa bwe zinaawerera 8 gwennyini nga batuuse wano By 2 p.m. they will be here. amatuugo gabeere nga maggufu Let your ears be open. tegeka ekibuuzo kye ekyakuluma edda Just prepare your question that you prepare. tubasoyeesoye ebibuuzo wano That will ask them questions. ate tukakase nga abazze nga tebakkiriza bino bye tukkiriza baveewo nga babikkiriza And we tell them what we believe, that they may leave this place when they have eyo believed. nayo nvuba ya myoyo ndala ya high level That's also another way of getting souls to Christ. mukama yeebazibwe eyo erumba ba hierarchies That attacks the people at the high level. mukama yeebazibwe Praise God. aleluya Amen. bw'oba wali olabye ku mupiira If you have ever watched a football match, eriyo omupiira nga walumbye abantu ewaabwe ne bakkubirayo there are people who go for football and they are won bwe from that twagala side. okuguzannya guno ogwaleero Now this is how we want to play it. aleluya Amen. era tusaba golokipa waabwe And we ask their goalkeeper, mu linnya lya mukama emipiira gimuyiteko nga tagirabye in the name of God, that balls may pass him while not seeing them. aleluya Amen. lunaku luno tuba nalwo buli independence We always have this day at the independence, era ekigendererwa kyaffe kwezzaamu maanyi and our objection is to encourage ourselves. twezeemu amaanyi ate tuddemu tulumbe buto We encourage ourselves so that we may attack once more. omulimu guno gwe tukola The work we do, ffe tugenda direct it's us who go directly mu nkambi y'omubi ne tunyagayo be tunyagayo in the camp of the enemy that we may get souls. kati bwe tutezaamu maanyi Now, if we don't encourage ourselves, oyinza okulumba ng'ogenze kunyaga ate ne bakunyaga you may go to fetch souls and then you're fetched. bingi ebigenda mu maaso So many things are going on ebituwaliriza okukuŋŋaana twezeemu amaanyi that compel us together that we may encourage ourselves. era ng'amazima agamu bwe tunaaba tetugamanyi nnyo And the truth, when we don't get to know some truth, tuyinza okumaliriza nga tetuli baddembe mu bintu ebimu we may end up not being free in some things. topiki yaffe ey'olwaleero egamba Our theme today says, nti obulamu bw'omubuulizi w'enjiri the life of an evangelist. mukama yeebazibwe Praise God. ekyawandiikibwa kyaffe kivudde mu bakolinsi ekyokubiri essula ya 2 2 Corinthians Our chapter 2. scripture comes from 2 Corinthians chapter 2 and verse 15. Okay 15 egamba bweti This is how it says. tutandike na 14 Let's begin with verse 14. egamba nti naye katonda yeebazibwe atutwala bulijjo ng'abawangulwa mu kristo n'atubikkuza evvumba ery'okumutegeera ye mu buli kifo kubanga tuli vumba eddungi erya kristo eri katonda mu abo abatalokoka ne mu abo ababuulira eri abo abaabula munsaasire eri abo abatalokoka ne mu abo abaabula eri abo abaabula tuli vumba eriva mu kufa erireeta okufa naye eri bali tuli vumba eriva mu bulamu erireeta obulamu era ebyo ani abiyinza kubanga tetuli nga bali abasinga obungi abatabanguzi b'ekigambo kya katonda naye olw'amazima naye olwa katonda mu maaso ga katonda
bwe tutyo bwe twogera mu Kristo. Now thanks be to God, who always leads us in triumph in Christ, and through it diffuses the fragrance of his knowledge in every place. For we are to God the fragrance of Christ among those who are being saved and among those who are perishing. To the one we are the aroma of death leading to death, and to the other the aroma of life leading to life. And who is sufficient for these things? For we are not as so many peddling the word of God, but as of sincerity, but as from God, we speak in the sight of God in Christ. Hallelujah. Amen. Amen. Agambye nti yeebazibwe Mukama Katonda. He said that thanks be to God atutwala bulijjo ng'abawangulwa. That takes us as usually as winners. Mukama yeebazibwe. Praise God. Hallelujah. Amen. Obulamu bw'omubuulizi w'enjiri, The life of an evangelist bulamu bwewuunyisa. is an amazing life. Tubuyita obulamu bw'omuweereza. Call it a life of a minister. Obulamu bw'omuweereza A life of a minister bulina paati 3 enkulu. has got 3 major parts. Era ng'obulamu bw'omuntu obwa bulijjo bwe buli. Just like a normal person, Tulina obulamu bwaffe obw'omwoyo we have the spiritual life bwe tuteekwa okutambula ng'abantu abeegendereza. that we ought to live as people who are careful. Obulamu bwaffe obw'omwoyo Our spiritual life bulamu bukulu nnyo mu maaso ga Katonda. is very important before God. Era bw'otofaayo nnyo butunuulira na kubulondoola, And when you mind less on looking unto it, osobola okumaliriza ng'oweereza nnyo naye n'otoyingira mu bulamu buli obutagwawo. you may end up when you have served so much, but you have not entered the heavenly kingdom. Obulamu bw'omubuulizi w'enjiri The life of an evangelist bwewuunyisa is amazing. nti ekirabo Mukama kye yatuwa, That the gift that God gave us, ne waba oyogedde olunyiriri lufu osobola okuvuba. even when you speak a wrong scripture, you can fetch a soul. Buzibu. It's hard. Osobola okugambiraawo nti bikula Yuda essula ey'omukaaga olunyiriri lwa 3. You may just say that open the book of Jude chapter 6 and verse 30. Nga n'abakuwulira nabo bamanyidde ddala nti teruliiyo. And those people who are listening know it very that it is not in the Bible. Naye olw'okuba ng'oliko ekisa eky'okuvuba, But because you have the grace of fetching on to souls, Katonda abeerabiza ennyiriri ze enfu, God may make them forget the wrong scriptures you've given, n'oyita abalokoka ne balokoka. and you call people out for or an altar call and they get saved. Mukama yeebazibwe. Praise God. Kati olw'okuba obulamu bwaffe buli tricky, But because our life is so tricky, tulina okubeera abeegendereza nnyo ku sayidi y'ebintu by'omwoyo. we have to be so much careful of the spiritual things Nti newankubadde tusobola okuvuba, that even when you can fetch, naye tulina okuba ne knowledge but we have to have the knowledge ey'ebintu by'obwakatonda. of the heavenly things. Mukama yeebazibwe. Praise God. Kristo alina ebyokulabirako bingi bye yawanga mu Bayibuli. Christ gave so many examples in the Bible. Bwe yatuukanga mu bavubi, When he reached in the fishermen, yayogeranga nabo lulumi luvubi. he could speak with them a language of fishing. Era olumu ffe yatuyitanga ebiragala eby'oku nnyanja. And some of us used to call us Ekyo abavubi bakimanyi kye bayita ekiragala. the fishermen know it. Ekyo ekiragala omuntu bw'akiteeka ku nnyanja, That grass, when it's put on water, kiwalula buli kyonna eky'omu nnyanja nga tekisosodde. it draws everything in the sea without leaving any. Kati abamu ku ffe tulina ebiragala, Now some of us have that plant. era nga buli lwe tugenda okuvuba tuvuba. And whenever we go to fetch souls, we do so. Ne tulimbibwa And we are deceived nti tulina enkolagana ennungi ne Katonda kubanga tuvubye. that we have a good relationship with God because we have fished souls. Naye nziza okulabula amakya ga leero But I've come to warn you this morning nti eby'emirimu gya Mukama ebeera bizinensi ye, that the works of God is his own business. era asobola okukukozesa n'omaliriza nga eggulu likulemye. And he can still use you, but in the end you miss out on heaven. Kyenva nkwegayirira owooluganda, That is why I beseech you, my brother, tunoonye Katonda, let us seek God,
tusome ebyawandiikibwa Let us read the scriptures. tubijulize nga tubifaanana Let us refer to them while we resemble. tubijulize ng'ekyo kye tuli. Let us refer to them while we are that. Mukama yeebazibwe. Praise God. Lekerawo okusoma bayibuli ng'ogisomera bawugenda kuwakana nabo. Stop reading the Bible for arguments. Kanoonye olunyiriri olukwata ku sabbiiti. Now let me look for a scripture that talks about the Sabbath. seventh Sabbath. N'olunoonya And then you look out. gwe ne luba nga terukukolera When it doesn't work for you, gwe nga toluggyeemu bulamu when you have not gotten any naye benefit of ng'olunoonya it, kulutwala kuluwakanyisa. but because you're looking for it to go and urge you somewhere, Ekyo Katonda si kyatwagaza. that is not what God owes from us. Katonda ayagala tulye omuzingo The Lord wants us to eat the scroll, gutubuliremu that we may be filled in it, gusooke gukole mu ffe that it may first work in us, olwo nno gulyoke gufuuke ekikozesebwa eri abatannalokoka. then it may become a utensil to those people who have not yet received Christ. Kya bulabe okulya omuzingo It is very dangerous for you to feed on the gwe scroll n'otogumira and you don't take it in, naye n'ebeera wiponi gy'okozesa mbw'owalula abalala. but yet you use it as a weapon to draw other people. Mukulu wange Pawulo kyava agamba That is why my elder brother Paul says nti bwe nabuuliranga enjiri that when I used to hear the gospel, bwe namalanga bwe nti okuweereza after preaching, ne ntuula wansi ne neekebera. I could sit down and examine myself, Si lwakubanga mbuulira abalala not because that I preach unto others, bo ne bagenda nze ne sigenda. and they inherit heaven, and yet I do not. Mukama yeebazibwe. Praise God. Tusobola okuvuba abantu bangi We can fish so many people, amakanisa gonna ne gajjula and all churches are filled, naye ggwe omuvubi but you the fisher, n'otoyingira. and you don't inherit the kingdom of God. Eri olunyiriri oluntiisa lugamba There is a scripture that scares me. It nti says bangi balijja gy'ali that so many will come unto him, n'abagamba nti mukama waffe mukama waffe saying, our Lord, twabuuliranga enjiri mu linnya lyo we used to preach the gospel in your name. ne tukola ebyamagero mu linnya lyo. We used to do miracles in your name. Mbu n'alyoka abagamba And he told them muve wendi that live, mwe abaakola ebyobujeemu you people who did deceitful things, sibamanyi. I don't know you. Ye Matayo 7:21 That is the book of Matthew, paka ku lunyiriri olw'22. up to the verse of 22. Nsaba ekyawandiikibwa ekyo kireme kutuukirirako. I pray no that that scripture may not be fulfilled in Njagala your okuyita life. mu kyawandiikibwa ekyo. Okuyita mu kyawandiikibwa ekyo nkujjukize. I want to remind you through that scripture Tuli bakozi ba Mukama waffe. that we are workers of Jesus. Mukama yeebazibwe. Praise God. Bwe mbeera n'omukozi ewaka When I have a housemaid at home nga mukozi wa mpeera and she's a worker of a reward, n'akola emirimu gye bulungi, when she does her work very well, olunaku ne lukya n'alowooza nti ye nannyini mulimu ogwo, and then a day comes and she thinks that she's the owner of that work, n'atandika okukireiminga obwannannyini ku mulimu. and then she begins claiming the ownership. Mukama yeebazibwe. Praise God. Aleluya. Amen. Sirowooza nti gwe nannyini maka ago I don't think that the owner of that house, osobola okukkiriza omukozi oyo you may accept that house helper okutwala ebibyo. to take what belongs to you. Kisoboka? Is it possible? Tekisoboka. It's not possible. Na guno omulimu gwe baatuyitira si gwaffe. Even the work that we are called down to, it's not our own. Tuli bakozi mu nnimiro za kitaffe. We are just workers in the garden Tuli of our bawanika Father. abawanisa ekirabo eky'omuwendo. We are stewards that are getting something spiritual that is very great. Katonda kyatuwanikisizza. That we are stewarding something great. Ebiro bye tutamanyi muwendo. There are things that we don't know the price of them. Emyaka gye tutamanyi. The years we don't know. Eddakiika ze tutamanyi. The minutes we don't know. The minutes we don't know. Kitegeeza tulina okubeera abeegendereza ng'abawanika. That means that we have to be careful as stewards. Kubanga ssaawa yonna nnyini mulimu. Because any moment the owner of the work Contract asobola ogitujjako. can cancel the contract. Manyi bulungi nti olina ebyawandiikibwa ebikubaakinga ebikugumya.
I very well know that you have scriptures that ti katonda taught you bw'agaba ekirabo takyejjusa. that when God gives a gift, he does not resent from Kituufu it. era bw'akigaba takyejjusa. It's very true that when he gives, he does not relent. Naye Katonda agoba. But God casts away. Katonda amanyi okugaba liivu. God knows to give leaves and offs. Wano mu nsi baziyita forced leave. In the world, they are called first leaves. Liivu gye bakuwadde nga togyeyagalidde. It's a leave that they give you from work when you Kati don't nga want ggwe it. omukozi wa Mukama waffe Yesu. Now you as a worker of Christ Jesus, Olina okukozesa obulungi obudde Katonda bw'akuwadde n'amaanyi g'olina ng'okyagalina. you have to use well the time and the energy that God has given you. Kubanga tomanyi ddi lwe banaakugoba oba lwe banaakuwummuza. Because you don't know the time when you will be stopped or you will be taken back. Lino eggwanga lyali libaddeko n'omusajja gwe nawulira boogerako. This nation has ever had a man that I've ever heard of. Mbu yayimiriranga nga ne bw'aba ayimiridde kuwuubirako bantu bajjula omwoyo omutukuvu. That when he could stand to wave to people, people would be filled with the Holy Spirit. Ye nga tekimwetaagisa muwa katuuti kubuulira. It was not needful for him to be given a pulpit to preach. Kasita yabeeranga abantu ne bamwanjula ne bagamba wuubira ku kibiina. As long as he was somewhere and he was told wave to the congregation, Bwe yawanikanga omukono gwe bw'ati n'awuuba when he could get his hand and wave, ng'akatabanguko kajja mu kyaki. and then a commotion could come in the church. Mukama yeebazibwe. Praise God. Mbu naye olunaku lwakyanga ennaku eza bulijjo. But a day came like always. Ekkanisa ye yali awo ku Northern awo we bakoze oluguudo awo. His church was there at Northern. Eddoboozi ne limugamba vva wano ogenda okola obuweereza embaale. And the voice told him that leave this place and go to Mbale. Nga ye nnabbi w'ekibuga mu nnaku ze. He was the prophet of the city in his days. Ne bagenda bamugamba ogenda embaale ate mu kyalo. And he was told to go to Mbale and in a village. N'agaana. And he refused. Aga sigenda mbaale. And he said that I will not go to Mbale. Ekintu kikutte e Kampala. Something has been seen in Kampala. Ate kati ŋŋende embaale mu kyalo. And that now I should go to Mbale in the Guno omulimu village. ngulekera ani? Now whom will I hand over to this work? N'akemebwa n'alowooza And he was tempted to think nti omulimu ogwo gwali gugwe. that that work was his. Kumbe yali mukozi. Yet he was a worker. Gye yeekomanga okujeema. The more he continued to disobey, Na kiri ekyatambulanga naye ekyaleeteranga abantu okujjula omwoyo nakyo no kyeyongerayo. and the other thing that could fill people with the Spirit could distance itself from him. Bw'era olunaku lumu yagenda mu kkanisa emu mu overnight And one day he went to a certain church to minister in the overnight, n'alagira abavubuka ab'oku kampasi okusembera mu maaso ne bagaana. and he told the campus youths to come in front and they refused. N'agamba ngenda kusindika omwoyo omutukuvu abaleete nga mwavula. And he said that I'm going to send the Holy Spirit to make you come in front while Nga he's holding. tannajeema. Before he disobeyed. Kati yali ayogedde dde ekigambo ekirala n'agamba okuva wali paka wano waliwo omugga gw'omwoyo omutukuvu buli anaagugwamu ajja kujjula. He had spoken some word before that from this side to the other side there is a river of the Holy Spirit, and whoever falls in it will be filled. Kati omwoyo n'awalula abavubuka okubajja emabega nga baavula. Now the Holy Spirit compelled people, the youths from behind, Ne bagenda bagwa ate awali omugga ogw'omwoyo omutukuvu. and then they fell into a river of the Holy Spirit. Ne beevulungula okuva ku ssaawa ze yalinnya akatuuti paka saaviisi lwe yaggwa enkeera ssaawa 4. And they crawled throughout the night until the next morning. Nkunnyonnyola omuntu aliko ekintu nga nnyini mulimu akimukwasizza. I'm explaining to you someone who has been given something from God. Naye bwe yajeema okugenda gye baali bamugambye But okugenda. when he disobeyed to go where he was told to go, Ekiseera kyatuuka ataakwatanga ku bantu ng'alina okusemberera kkuba ekigwo abantu bakakase nti amaanyi akyagalina. time came that this person could not lay his hands on people, but when he had to reach out to them and make them fall by force. Nnyini mulimu yajja kiri ekyali kimufudde ow'amaanyi n'akimwambula. Now the owner of the work came, that the other thing that could make him powerful, and he was undressed from it. N'asigala ng'omuntu owa bulijjo. And he remained as an ordinary man. Tafanga gy'ali naye naawe tomanyi linnya lye. He has never died, but you also don't know his name. Gy'ali. He does exist.
bamussa ku kye bayita forced leave They gave him leave. nga teyeetegese When he was not ready for it, nga takyeyagalidde and he never loved it, naye olw'okuba nga yakemebwa n'alowooza nti omulimu gw'akola gugwe but because he was tempted to think that the work he was doing was his, yajeemera nannyini kirabo. he disobeyed to the owner of the gift. Lwaki nkugambye nti obulamu bwaffe buli tricky? Why is it that I'm saying that our lives are tricky? Osobola okujeema n'okuweereza n'osigala ng'oweereza. You may disobey and still continue to serve. Mukama yeebazibwe. Praise God. Aleluya. Amen. Amiina. Amen. Kyenva nkwegayirira. That is why I'm beseeching Obulamu bwo obw'omwoyo bulowoozeeko ng'ekintu ekisooka. that think about your spiritual life as a priority. Nga bw'okeera n'onaaba. As you wake up very early in the morning, Kola and you pray, timetable ye ey'ebyomwoyo. make a timetable for your spiritual life Ogambe nga sinnanaaba mubiri. and say that before you wash myself, Kansooke nkoleyo wano ka intercession ak'okwenenya. Tomanya nnyinza okuba nayonoonye. let me do an intercession for my life. Maybe, perhaps I sinned somewhere. Nga tonnalowooza kunywa caayi. Before you think of taking morning tea, Baayo ennyiriri ez'omwoyo z'osooka okunywa. have some scriptures that you first drink before. Nga tonnayambala ngoye ezo z'oyambala genda nazo kuweereza. Before you put on the clothes when you're going for ministry, Yambala ebyambalo eby'omwoyo. put on the spiritual armor. Ogende okulumba ab'amasaza nga gw'oyambadde. By the time you reach out to the prosperities, when you're already armored. Nga maama bw'akeera n'ayambaza abaana be. As a mother wakes up very early in the morning to dress Bw'otyo bw'oba the okeera children, oyambaza ab'omu nnyumba yo. that is how you must wake up very early to dress the people of your household. Mirundi mingi tugenze ne tuwagula ab'amasaza. So many times we have gone to fight the prosperities, Ne tusanga nga baakoze baakafayo ewaka. and then we find when they have made some backfire at Nga ku home. luno tewavubye engege, wavubye empuuta. And this time round you didn't Oba goonya. fish a fish but a gorilla. Ogenda otuuka awaka nga bonna baalwadde. By the time you reach home, they are all sick. Mukama yeebazibwe. Praise God. Ng'ow'amasaza afugira ku nnyanja agamba koovubye oyo ababa ontwala munaana. When the prosperities are saying that the fact that you have fished on this one, at your household you are taking 8. Kati bannyabwe ne bassebo tulina okuba abeegendereza. Now, ladies and gentlemen, we have to be so Bino ebintu careful. bye tulimu tebyetaaga excitement. The things we are in don't need any excitement. Byetaaga okuba ng'olina empuliziganya ne boosi wo. They need you to have the communication between yourself and the boss. Buli lwe tutaba na mpuliziganya na Katonda eyatuwandiika ku mulimu guno, Whenever we don't have the communication with God who wrote us on this work, tugenda kukubirwa kwennyini ku mulimu guno gwe baatuwandiikako ate tugufiireko. we shall be stricken on this job and then we shall die on it. Kubanga eyatuyita mu mulimu guno Because the one who called us on this job amanye ekkubo lye tuteekwa okukwata. knows the way that we are supposed to take. Mukama yeebazibwe. Praise God. Amanye abantu be tuteekwa okubuulira enjiri. He knows the people that we are supposed to preach unto the Amanye gospel. ebigambo ebituufu bye tuteekeddwa okukozesa. He knows the right words that we are supposed to use. Kati buli lwoti Now, omwebuuzaako whenever you don't consult from him n'omugamba boosi wange leero ndagewa, and you ask him that, my boss, where should I go today? nsaba ompe direction. I request that you direct me. Nkwegayiridde abantu b'oyagala njogere nabo olwaleero. I beseech you that the people you want me to speak unto today, Nnyamba okuba identifyinga nga mbasanze. help me identify them when I meet them. Era angula emyoyo gyabwe mu nsi y'omwoyo. And I fetch up their souls in the spiritual. Nkutta ekiwabyo eky'omwoyo mbayunja. I'm getting a vessel spiritually to take them away. Olyoka osiriikirireko owulire direction ky'omwoyo gy'akuwa. And then you be silent and hear from the Holy Spirit. Naye bannyabo tukeera bukeezi ku makya n'oyambala nti oli mubuulizi wa njiri ya ku luguudo. But you just wake up in the morning and put on your clothes. Noga nti Kampala Road ye namuwamba wange. And you say that Kampala Road is mine. N'ototawaana kubuuza ku nannyini mulimu ogwo nti ddala Kampala Road gy'onjagala olwaleero. And you don't even bother yourself to ask God that, do you want me to be at Kampala Road N'olumba today? Kampala Road So you just go to Kampala Road n'ovaayo ng'owambiddwa. and then you leave that place when you're being captivated. Nga by'oyogera tebikwatagana. And the things you speak are not in connection. Mu bifo ebikyamu otera okufunira ebibuuzo ebikyamu.
In wrong places, that's why we got wrong questions. Mu bifo ebikyamu we tutera okuwulirira okukkiriza kwaffe nga kukubiddwa. In wrong places, that's where our faith is being hit. Mu bifo ebikyamu we tuwulirira ng'omubi atwambula. In wrong places, that when we feel that the devil is undressing us. Naye singa wawulirizza eddoboozi ly'omwoyo. But if you had hearkened unto before, to the Kubanga voice ye of God, nannyini mulimu. because he's the owner of the work, Ne bw'aba asazeewo n'agamba togenda. even when he decides and tells you Si don't gwe go, omusinga okutegeera eby'omwoyo. it's not you that understands better than him. Ate Katonda takubanja ky'atakuwadde. And God will never demand you of something that he has not given Mukama you. bw'aba akugambye togenda. If God has told you that don't Nga ye go, nannyini mulimu. and he's the owner of the work, Ofiirwa ki? what do you lose? Bannyabo ne bassebo. Ladies and gentlemen, Nnyini mulimu ng'agambye olwaleero tokola ofiirwa ki? if the owner of the work tells you that please today don't work, what do you Tolina lose? ky'ofiirwa. There is nothing to lose. Kubanga eriyo ne mukwano gwaffe lwatunoonya ng'atwetaaganga ffe so si mirimu gino gye tumukolera. Because there are even moments when our friend needs us to be with him. Nze ndi mukyala mufumbo. Me, I'm a married wife. Naye omwami wange bw'aba ewaka. But when my husband is at home, Siva waka. I don't leave. Omanyi lwaki? Do you know why? Abazze ewaka tubeereko ffembi. He's at home so that we may get time together. Tunyumyeko ffenna. That we may just, Mubuulire ebibaddewo naye ambuulire ebibaddewo w'atabadde. I tell him what has happened, he tells me what has been Kati taken mbe on. olw'okubanga oba olumumbumba wa mwoyo nnyo ye bw'aba ayingira nze n'enfuluma. Now because I'm too spiritual, when he's coming in and then for me I'm moving out. Mugyebaleko. Praise God. Kubanga ndi muweereza owaki? Because I'm a mighty minister. Naye ng'eriyo omuweereza ayagala nsooke muweereze. But there is a minister who needs me to minister unto him. Era nga yazze yeesunga. And he came excited. Kaŋŋende nsibeko ne mukyala wange. Let me go and spend a day with my wife. Agenda okuba ayingira bw'ati nze nga nfuluma nga mugamba sorry tunaalabagana ekiro. By the time he's entering, I'm leaving out and then I'm like, I'm Naye sorry. aba amanyi nti ekiro gye kiri. N'asalawo ajja emisana. But he decided to come during day. Ne Katonda waffe bw'ali. Even our God is like that. Waliyo lw'ayagala aspendingeko naffe obudde. There are moments when he wants to spend time with us. Nga ku mulundi guno togenze kuweereza. When this time round you're not going to minister, Nga ku mulundi guno otudde omugamba mukwano gwange olwaleero njagala tusiibeko ffenna. and this time round you're telling him, God, I want to spend this day. Manyi oli mugezi ogenda kugamba eri ku mulimu siba naye. I know you're wise, you will tell me that, am I not with him when I'm at work? Eri oba ogenze kukola. The other place you have gone to work, Guba mulimu. it's a work. Si time gye mumala naye. It is not time that you spend with God. Musumba nsamba nsanyusa okulaba. So, Katonda waffe yeetaaga tumuwa obudde obukola ki? Our God Obumala. needs ample time. Mukama yeebazibwe. Praise God. Era bw'oneeyigiriza muwa obudde obumala, And when you teach yourself to give God ample time, ogenda kukendeeza ku maanyi amangi g'okozesa ng'oweereza. you will reduce on the power that you use when you're ministering. N'obukodyo obungi bw'ogenda okoppa ku TV ne ku leediyo. And even on the many tricks that you copy from the radios and TVs. Ogenda kubeera omuntu ow'enjawulo wakati mu bantu abangi. You will be a different person amid so many people. Nga tostrugglinga, When there is no struggling, kubanga omwoyo omutukuvu y'abeera akukulembera. because the Holy Spirit is leading. Gy'okoma okubeera mu buzima ne Mukama waffe, The more you go deep with Christ, tomala budde. you're not wasting time. Kubanga buli lw'oyimuka ogenda okukola oba okuba target. Because whenever you stand to go to work, you're hitting a target. Oba otuukira ku mulimu gwennyini n'ogukola mu ddakiika ntono ng'ogumaze. You reach on the same time to work and then you get to the goal and then you're done. Lwaki tustrugglinga ne demons? Why do you struggle with the demons? Nnyini maanyi tumuleka ne tusalawo ffe tujje tukole ebyaffe. Because we decide to leave the owner of the power and we do our own things. Alina obuyinza bwonna kwe yatoola n'atuwa tumuleka ffe ne tulumba. He has all authority that he got some to give us, so we leave him behind and we do our things. N'otyo tawaana yadde omubuuzaako nti ono gwe nsisinkanye oyagala nkole ki?
You don't even bother to ask him that the person I've met, what should I tell him? Kubanga wasoma olunyiriri olugamba Because you read a scripture that says munasangako abalwadde emikono era ne bawona. that you will lay hands upon the sick and they Kati will gwe be buli healed. w'osanga omulwadde oyogera kimu emikono gyange giigino. Now whenever you find a sick person, you just say, my hands are here, let me lay hands. Naye si buli mulwadde nti bamuteekako emikono. But not every sick person that hands are supposed to be laid on them. Awo ewali ekibuuzo. Now there a question arises. Mukama ono gwe nsisinkanye oyagala mmukolere ki? What do you want me God to do for this person? Olumu nagenda mu Cancer Institute. There is a time that I went to the Cancer Institute. Nga ngenze ngoberera ddoboozi. I went there following a voice. Ne ntuuka mu ward. Then I reached a certain ward. Ng'ewunya. It was too smelly. Ne nyimirira wakati mu ward. Then I stood in the middle. Ne mbuuza Omwoyo Omutukuvu ani gwe gw'oyagala nsisinkane olwaleero andeesezza wano mu Cancer Institute. Then I inquired from the Holy Spirit that whom do you want me to meet that made me come in the Cancer Institute? Ne mpulira eddoboozi nga ligamba wali mu katimba. Then the voice directed me that they are in the net. Ngenda okutuuka awali net. When I reached where the net was, Nga mulimu omusajja baamujja Mubende. there was a man who was got from Mubende. Nga bw'owulira eddoboozi lye likunnyonnyola nti mulimu omuntu. When you hear his voice, then you get to know that someone is in. Naye nga bw'otuuka mu katanda olina kunoonya munoonye. But when you reach on the bed, you just have to seek for that person. Nga yakogga. He was too thin. Nga kansa yamuluma n'ayawula ennyama ku magumba ge. The cancer distinguished the meat, the flesh from the bones. Ng'awunya. And he was too smelly. Ne mbuuza Omwoyo Omutukuvu kati ono bamukolera ki? And I inquired of the Holy Spirit that what is to be done for this person. Ne mpulira Omwoyo Omutukuvu nga ngamba mugwe bugwi mu kifuba toyogera kigambo. And I heard the Holy Spirit tell me that just embrace him, don't say a word. Ne nzijjako neeti. I removed the net. Ne ngwa omusajja mu kifuba. Then I embraced this man. N'atandika okukaaba. And he cried. N'akaabira essaawa nnamba nga tayogera kigambo kyonna. He cried for 1 full hour without saying a word. Bwe yali amaliza n'agamba bw'ati. And when he was winding up, he said this. Ne bwe nfa kati. Even when I die now, Ntegedde nti ku nsi waliyo omuntu anjagala. I've got to know that there is someone who loves me. Ng'abeewuwe baamuleeta ne bamusuula awo emyezi gyonna gy'abaddewo talabanga yajja gwewaabwe kumulabako. When his people had forsaken him in the hospital, no one had come to visit him. Mukama yeebazibwe. Praise God. Ng'essaala yeegamba. And his prayer was, Bwe ndimanya nti ku nsi kuno waliyo anjagala. if I ever get to know that there is someone who loves me on earth, Ne bwe ndifa. even when I die, By'ebigambo byokka bye yayogera. those were the words that he spoke. Ne mmanyi omulimu gwange guwedde. I got to know that my work is Era done. teri wa kansa mulala gwe nasaba naye. There's no any other person that I Ne prayed with. mmanyi omulimu ogwantutte mu Cancer Institute guwedde. I knew that the work that had taken me to the Cancer Institute was done. Ne nvaayo. Then I left. Ekiro ekyo n'afa. That night, he died. Nga Katonda yali ayagala ngende muweereza awulire nti ayagalwa. God wanted me to go and hug him so that he may know that someone Ave mu loves him. nsi ng'alina obukakafu nga mumativu nti waliyo anjagala. That he may die with the assurance that on earth At there is someone who that loves time him. Mukama yali tanjagaza kigambo newankubadde nali nkirina. Now at that moment, God never wanted me to speak a word even when I had them. Mukama yali ayagala action. God only needed an action. Kubanga gwe yali antumako kyo kye yali asabira. Because the person he had sent me to needed only that. Kati emirundi mingi tukola ensobi. Now so many times we do mistakes. Olina ennyiririzo. You have so many scriptures. Wazitegese. You have prepared them. Oyagala ozipakire gw'osanze. You just want to give them to anyone that you meet. Naye nga Mukama agamba ekyo si kyenkwagaza. But God is saying that is not what I want from Oyo gwe you. nkutumyeko muyala. The one I'm sending to you is hungry. Yeetaagayo nusu lukumi lwa kulya. He just needs 1,000 shillings for N'olyoka eating. omupakira ennyiririzo nga zonna zimuyitako buyisi bwezi.
and then you give him scriptures and they're just passing. naye ng'essasi lye ery'omutageti lyabadde lya nnusu 1,000. But yet your bullet was only 1,000 shilling. Only one bullet. ya nnusu 1,000. Only for 1,000. omuleke ng'olukumi lwogera And you could leave him while the 1,000 is ng'olwo speaking. olukumi gwe lw'otossaamu kitiibwa ye talabangayo muntu yali alumuwadde buwi. Now that 1,000 that you don't honor, for him has never seen anyone who has given it to him. olukumi lusobola okubuulira enjiri okusinga ebigambo bye bingi by'ofukumudde. The 1,000 note can preach the gospel more than the words you can speak. omulimu gwaffe mwangu naye ffe tugukalubya Our job is easy, but it is us who makes it difficult. kubanga tetuwuliriza yatutuma. Because we don't listen from the one who sent us. nkulembera obuweereza babuyita Massen Mission Ministry. I lead a ministry called Massen Ministries. naye bempeereza nabo oluusi tebantegeera. But the people I serve with, at times they don't understand. tusobola okulangira missioni omwezi mulamba. We may announce the mission for the whole month. ffe tetubeera na nnaku nkulu. We don't have Easter ne Christmas tuba mu missions. Easter and Christmas, we are always in missions. Christmas twaliwayo lw'abaana ba ku nguudo. The Christmas day is always a day of Easter children. tugenda mu malwaliro. And on Easter we visit era hospitals. ndowooza wano ku kyaki ffe tusinga okubeera ne missions entono. And I think at church here, we are the people who have few missions. kubanga tumala kuziwulira. Because we have to first hear them from God. mukama bw'aba tatugambye nti omwaka guno mugikole tetugikola teri atuvunaana. If the Lord does not speak, we don't act because no one is condemn us. era n'ekyo ekisa eky'enguudo bwe kirigwako nga tukirekera awo teri yakitutuma kummwe. And even when that grace ends, we shall stop because no one has sent us. ffe twakiwulira era ffe tukirimu. It's us who heard of it and it's us who are in it. era katonda tasobola kituvunaana ng'atugambye nti mulekeraawo. And God cannot condemn us when we have stopped. naye obuweereza butunyumira. But ministry, we enjoy it. kubanga tetustrugglinga. Because we don't struggle. tukola ebyo ebyatutumibwa byokka. We do what we ought to do only. naye olumu tumanyi okugenda ku missions But at times you go to missions nga wards ziringa nnya. and they're like forwards. kati nze olw'okuba mba nabuuzizza mukama onjagaza ki. And because I've asked God that what do you want me to do? olumu njogera n'abantu babiri ne nfuluma eddwaliro. At times I speak with two people and I move bengenze out. nabo ne bagamba boosi waffe tali siriyaasi. And then my followers say that my boss is ffe not tubeera serious. eno nga tuli munda tukyayogera n'abantu ye nga afulumye. We are inside and still speaking with people and then she's moving out. me I don't want to waste time. Nze saagala kwonoona budde. singa nkola kubanga njagala okusanyusa be nagenze nabo. If I do accordingly because I want to make the people I want to with happy. protection yange nga yabadde kuba n'abantu ababiri bokka. When my protection was only on these two people, addako the next person, mukama aba tali wamu nange. if God is not with me, kubanga yantumye ku bameka. because he sent me to two people, owookusatu mba mu byange. the third person I'm doing my own. era ku wookusatu bwe nkwatibwa ekirwadde kyabadde alina. And on the third person, if I get infected from the diseases that they have, sivunaana mukama. I don't condemn God. nze neevunaana. I just blame myself. eyayagadde okusanyusa be natambudde The nabo. one who wanted to marry the people that I moved mu kifo with, ky'okusanyusa boosi wange eyansindise. instead of marrying God that who sent me. bannyabo ne basebo Ladies and gentlemen, tuddeyo ku binyusi ebyekyo ekyatuyitisa. let's go back to the gist of that was sent. ekikulu si kyekyo ky'okola. The crucial thing is not what you're doing. ekikulu y'enkolagana gy'olina n'oyo eyakutuma okukikola. The vital thing is the relationship you have with the person who sent you. ekyo bw'onoova wano ng'okitegedde When you leave this place knowing that, ogenda kulekerawo okwagala okusanyusa abaana b'abantu. you will stop pleasing people. osalewo osanyuse mukama. And then you will decide to please God alone. mukama yeebazibwe. Praise God. aleluya. Amen. tuddeyo tunoonye omutima gwa kitaffe. Let's go back to seek the heart of God. tuddeyo tunywegere omutima gwa taata. Let's go to embrace his heart. ojja kulaba ng'emirimu gyaffe gitugendera bulungi.
you will see our work going on smoothly. ate ekisinga okuneewuunyisa ku mirimu gyaffe nga tugikoze bulungi And what surprises me most when we do our work good, gijja n'amagoba it comes with profits. ng'ogenze n'okola ekintu ekituufu mu kifo ekituufu. When you go and do the right thing in the right place, You can never lack. toyinza kubulwa. Tolibulwa. You will never lack. Nze nakulira mu maka nga jjajjange mukyala mulokole eyankuza. I grew up in a family when my grandmother was a born again. Baayitibwanga abalokole ab'ekkubo. They were called born agains of the way. Baalokokera ku mulembe gw'omusajja wa Mukama ayitibwa Balabye ekkubo. They got saved during the times of Balabye Kubo. Naye nalinanga ebibuuzo byange. But I used to have my questions. Lwaki abasumba baavu? Why are pastors so poor? Kubanga abasumba ewaffe gye baanonanga emmere. Because pastors could come for food in our Mufumbye village. emmere yammwe yakusa ne muba muli awo nga bazze. You cook your food on Sunday and then they come. Tebaabagambye nti bajja. They never tell when they are coming. Jjajja wange nga yawasiza abasumba abakyala. Ng'omusumba bw'anaaba anaawasa. When a pastor is to marry, Jjajja wange yayimirira mu mbaga paka lweggwa. my grandmother could stand in the gap Kati ebyo nga until the end. bintabula. Now those things could perturb me. Nga mbuuza Katonda w'abaano gwe basiiba basaba ayalagawa. And I could ask myself, where is the God of these people? that Era was olumu when they nabuuza gave? omusumba omu. And one time I asked a pastor, Nali stubborn nnyo nga nkyali muto okusingako kati. I was stubborn while still young. Ne mubuuza weeyo mityana eyo alina ekkanisa bagiyita Miracle Center. He's in Mitiana and the church is called Miracle Center. Ne mubuuza musumba. And I asked the pastor, Ewammwe mufumbako ddi? when do you cook at your place? Ng'emmere tekyatumala. When food was no longer enough for us. Mufumbye yammwe kubanga waffe twabeerangawo asatu mu bataano ekitono. At our place, we used to reside like 30 to 35 people. Jjajja wange yali mukyala musawo. My grandmother was a doctor, Ng'enjiri yamuyingira nnyo. and he had much of the gospel. Ng'ayingira eddwaliro n'adda n'obwana buna bwe baasudde n'abuleetawo n'agamba abo baganda bammwe. She could enter a hospital and come back with 3 children that have been forsaken and say that those are my children. Teri kubuuza. No questioning her. Ne mutandika okulabirira obwana bwe mutamanyi gye buvudde. Then you begin looking after the children that you don't know they are. Ate nga where. tubulabirira mpalo. And then you look after them in. Bakuwa wiiki mwenna ne mulabiriramu mwenna ne musitulamu mwenna ne mwozaamu. Everyone could get a week to carry, to wash, and to do other things. Kati ebyo life gye nakuliramu. Now that's the kind of life that I grew in. Naye mba neemulugunya bwento mu buto bwange n'obusirusiru bwange. But while I was still young and complaining in my foolishness, Mukama n'ampa ekyawandiikibwa. and God gave me a scripture. Kiri mu kyamateeka. It is in the book of Deuteronomy 28, 28, 47. verse 47. Otuuseewo. Wagamba bwe wati. This is how it says. Kubanga tewaweereza Mukama Katonda wo n'essanyu Because you did not serve the Lord your God with joy era n'omutima ogujaguza and gladness of heart olw'okuba n'ebintu ebingi for the abundance of everything, ky'onoovanga oweereza abalabe bo. therefore you shall serve your enemies, Mukama baanaakusindikiranga okukulumba whom the Lord will send you in hunger, ng'olumwa enjala n'ennyonta in thirst, ng'oli bwereere in nakedness, era ng'obulwa buli kintu kyonna. and in need of everything. Era anaateekanga ekikoligo ekyekyuma mu nkoto yo And he will put a yoke of iron in your neck okutuusa lw'alimalira ddala okukuzikiriza. until he has destroyed you. Olina kapaati k'oteetegerezza. There is a part that you have not been keen on. Statement tegambye nti kubanga wagaana okuweereza. The statement does not say because you refuse to minister. Naye statement egambye kubanga wagaana okuweereza Mukama Katonda wo n'omutima ogusanyuka era ogujaguza.
But because you refuse to serve God with a joyful and a gladly heart. Bangi tuweereza naye si n'essanyu. Most of us minister, but not with joy. Bangi tuweereza si na mutima ogusanyuka. Most of us minister, but not with a gladly heart. Tuweereza lwa luwalo. We just minister because your time has come. Kubanga bagambye oweereze. Because you've been told to minister. N'ogamba kammale gagenda. And you say, let me just go. Abantu banaagamba batandise sikyayagala kuweereza. How will people say that I no longer want to minister? Kammale gagenda. Let me just go to serve. Bwe batandabe ku kyaki banaagamba batya? When they see me at church, what will they say? Bweyo y'ensonga. That's the reason Lwaki tubulwa why we lack ne tulumwa enjala and we go hungry, ne tuyita obwereere we go naked, ne tuweereza abalabe baffe Mukama baataddewo. and then we serve the enemies that God has put before Buse ekyo us. kyokka n'addira n'ekikoligo eky'ekyuma n'akiteeka mu bulago bwaffe. But not only that, that He puts a yoke in our neck. N'oweereza nnyo And then you serve a lot, nga tolina ky'olaga. but then you're showing nothing. Mukama n'ampa ansa. And God gave me the answer. Wali oweerezaako nga toyagala. Have you ever ministered while you don't Naye want? n'oweereza lwakubanga Mukama wammwe yagambye mugenda kubuulira ddo to ddo. But because your leader said that you're going to preach door to door, N'oveeka ng'oyomba. you leave home while quarreling. N'oyingira fieldi ng'oyomba. You enter while quarreling. N'ogifuluma ng'oyomba. And then you move out when you're quarreling. Munnange tolibaako ky'ofuna. My dear, you will gain nothing. Ogenda kubulwa buli kintu. You're going to lack everything. Omwana ajje nga mupya The child will come new nga n'ennyiriri tazimanyi nnyo, and doesn't know the scriptures, nga tasaba nnyo, doesn't pray much, naye nga yegguddewo nnyo, but he has widely opened up. nga buli kye bamugamba musanyufu nnyo, Whatever is being told is very happy. nga ne buli kyakola akikola musanyufu. Whatever she does is very happy. Wayite wiiki bbiri agambe nafunye ennyumba. And then after 2 weeks, she will tell that I got Owulire a nga ati house. ekyo kikuluma nnyo. And that will hurt you so much. Oyingire prayer room And then you go to the prayer closet naye nga yo togenze kusaba. and you have not gone to pray. Ogenze na kigambo why me? You've gone to question God, why me? Lwaki nze? Mukama emyaka gino gyonna gye nkuweerereza God, for all these years that I've served, nga nkyasula ku kyaki, while I'm still residing at the church, ekikyakusiza ku kyaki nkikubuulidde. the reason I saw you're still residing at church, I've Bw'oba told you. osula ku kyaki nga toliiwo lwakubanga ozze kunoonya Mukama naye kwewoogoma kufuna waakusula, If you're not at church, when you have come to seek God, but you're just looking a way out for where you will put your head, ddamu weetegereze oweereza otya. please check yourself. How do you serve? Mukama yeebazibwe. Praise God. Aleluya. Amen. Kubanga Katonda gw'empeereza agamba buli mukozi agwanira empeera ye. Because the God I serve says that every worker deserves a reward. Bw'oba oweereza nga tolina kyakwambala nga si ddungu, If you're ministering and you don't have anything to put on and it's not a desert, funa akapimo ddeyo weepime okebere. get a sieve and then check yourself. Mukama yeebazibwe. Praise God. Era okuva lwe nabikkulira ekyawandiikibwa ekyo, And ever since I was revealed to that scripture, obuweereza bunnyumira. I enjoy ministry. Era abatambula nange eyo mu field banyumirwa. And those people who move with me, they feel enjoy. Sirizoninga nnyo. I don't reason much. Mukama wange bw'angamba goggulawo saavisi nga ngiggulawo kinzijjako ki? When my boss tells me open the service, I do. Ate nga ndi musanyufu. And when I'm very happy, Kubanga because okuggulawo kwange saavisi tekunzijjako tayito yange. opening the service does not take away my title. Ate tekikendeeza mafuta gange. And doesn't reduce on the anointing that Wabula I have. kikongerako bwongezi. But it just adds. Kubanga Mukama ayimusa abo abeetoowaza. Because the Lord lifts those who are humble. Naye ab'amalala But the proud people, abassa. He puts them down. If it is God's work, Bwe guba nga mulimu gwa Katonda, ng'eriyo eyawulidde. and someone heard from Him. Kubanga nakino njagala okiwulirize bulungi. I want you to listen to this very Nze carefully. nkulemberwa. Me, I'm being led. Wano ndi mwana. Here, I'm a
child. ng'ovudde kabondo kenkulembera Apart from the group that I lead, bankulembera I'm also being led. kati olw'okuba nga bankulembera Now, because I'm being led, bwe bituuka ku by'ekkanisa when it comes to the things of bwe church, bituuka ku missoni z'ekkanisa when it comes to the missions of the church, sireetamu lugezigezi nga saawulidde nga saakiwulidde I don't wiseek that I didn't hear. I don't feel it. olw'okuba nga ndi mukama wange ye musumba Senfuma Because my boss is Pastor Senfuma, y'awulira okuva eri mukama he hears from God. nze n'enkola ye by'awulidde Then for me, I put in action what he has heard. kale ekyo n'okitegeera kati tulina abantu Now we have people, nga bakukulembera and they lead you. naye mbu nga naawe weegeziwaza mbu naawe oyagala kuwulira okuva eri mukama akonfaminge oba ogende oba togenda But you also wiseek that you may hear from God to confirm whether you should go or not. mugyebale Well done. concerning my father's work Bwe kiba nga kikwata ku mulimu gwa taata, I obey my father's command ŋŋondera etteeka lya taata with a joyful heart n'omutima ogusanyuka. era nengenda nenkukola nga ndi musanyufu And I go, I fulfill the work while I'm happy. nenkomawo nemwa muzeeyi nakomyewo And when I come back, I report to him that I'm back. kubanga mmanyi Because I know ye y'awulira he hears from God. nze nenteeka mu nkola by'awulidde I fulfill what he has heard. era bw'aba y'awulidde nti nze nnina okugenda And when he feels that I'm supposed lwaki ate to go, mba ntawaanya mukama omubuuza wama mukama ŋŋende then why should I disturb God questioning him that should I go? mukama yeebazibwe Praise God. aleluya muweereza munnange bw'oba okooyo obwavu My fellow minister, if you're tired of poverty, bw'oba okooyo okulumwa enjala if you're tired of being hungry, bw'oba toyagala mukama akuzikirize if you don't want to be destroyed by God, tuddeyo tuweereze mukama n'omutima ogusanyuka let's go and serve God with a joyful heart. obulamu bw'omubuulizi w'enjiri The life of an evangelist, we are not supposed to be judgmental tetulina kubeera bantu abasala emisango. tetuli basazi ba misango We are not judges. we are preaching good gospel Ffe tubuulira enjiri ennungi. good news amawulire amalungi For us, we take good news to people. naye mbayitako eyo ku nguudo But I bypass them while on the streets. ng'osimbye olunaku lw'omusango And you're preaching about the judgment day. mwotolokoka ogenda kufa ogende mu geyeena kya bulimba no When you don't get saved, you'll go to hell. Is it a lie? No. naye eyo enjiri But the gospel, eyo mmere enkalubo tebagiwa baana bato that is hard food and it is not given to young babies. that is not our gospel outside there Eyo si njiri yaffe wabweru. eyo njiri ya munda That's an inside gospel in the church. awo tewayinza kubaawo amiina 98% 98%, abantu batubuulira enjiri ne balokoka the people we preach to and they get saved. tuba tubakanze bukanzi We have just scared them. n'okuba ku lusedi abantu 7 ne balokoka You preach on the crusade and 70 people give their lives to Christ. n'alinda wiiki emu nga tafudde genda mu geyeena And when he waits 1 week he waits for 1 week, nga tafudde when they have not died. eyokubiri n'agamba oyo yabadde atulimba geyeena teriiyo And then the second week, they will say that you were lying, there is no hell. era ennamba y'abantu batubuulira enjiri n'ennamba y'abantu abajja mu kyaki The number of people that we preach to the gospel and the number of people that comes in osobola church, okugyewuunya you will be amazed at it. kubanga enjiri waba wagimbulidde nga yakunkanga bw'ofiira wano Because when you preach the gospel and you're scaring you that when you die now, ogenda mu geyeena you're going to hell. entiisa ekwata mu ssaawa eyo Fear arises, nendokoka kubanga ontiisizza and I get saved because you have scared me. naye ne sirokoka kubanga njagala
But I don't get saved because I want. Ffe baatuleeteranga omuzannyo gwandiwulira nga tukyasoma. They used to tell us the play of Ndiwulira as we were still in school. Bakayimbira ne bagutuzannyira mu hoolo. Those people of Bakayimbira could play it in the main baba hall. baguzannya n'ogamba kanve ku basajja nve ku balenzi bannange. Now when they are playing it, you make up your mind that let me leave men. Naye bw'ofuluma hoolo n'ojjukira nti gubadde muzannyo. But when you move out of the hall, you remember that it has been a play. Awo wennyini n'ojjukirayo gwe wawadde appointment nga mujja. Now at that very moment, you remember a person that you gave an appointment. Kati ababuulizi b'enjiri emirundi egisinga omuzannyo gwandiwulira. Now most of the evangelists, you play a play of Ndiwulira. Ne mubakangakanga ne bajja. Then you scare people to come. Naye ne batanywerera mu bulokozi. But they are not established in salvation. Twayitibwa kubuulira mawulire malungi. We were called to preach the good news. Nsobola okubuulira omusiraamu enjiri nga soogedde na ku ntalabuusi ye. I can preach to a Muslim while not talking about nga his soogedde ku Muhammadi we yadde Allah we. when I've not talked about his Muhammad and his Allah. Ne mwagazisa bwagazisa Kristo wange. But I'll just make him love my Christ. Omuntu alokose mu ngeri eyo bw'alokoka alokokera ddala. A person who has got saved in that way, when they come to Christ, they are established. Naye gwe oyagala bya ntalo na kusala misango. But for you want things of fighting and judging. Nze taata wange mukatuliki wa charismatic. My father is a Catholic. Buli Christmas mbeera naye. And every Christmas I'm with him. Era olutuuka n'asooka agamba maama Maria weebale kuntambuza weebale kundeeta mu nnyumba yange. And when I reach, then he first appreciates Mary, Mother Mary. Atambula ne kaleediyo ke kalimu Radio Maria. He moves with his radio that is only stationed on that Muba radio. mutaddeko wali TV yammwe ng'eno ali ne Maria we. When you switch on the TV, his radio is also on. Kati ntera omutandika ne mubuuza muzeeyi maama Maria agamba ki? Now at times I begin comforting him and I ask him Ne further. yeggulawo. And then he opens up. N'akunnyonnyola maama Maria ebikulu by'akola. He tells you the great things that Mother Mary does. N'alyoka akuwa obujulizi bwa maama Maria. And then he testifies of Mother Mary. N'omuwa obudde. You give him time. N'omala n'omugamba nange njagala kwogerako ku mwana wa maama Maria. Now, and you tell him, now I also want to talk about the child. Naye Mother Mary. n'akuwuliriza. And he also listens. N'amaliza ng'agamba sikugaana. And at the end he will tell you that I don't By'okkiriza. refuse you to believe in what you Yesu believe. mulabye alina by'akoze. I've seen Jesus doing something. Naye bombi tubakkirize tukkirize maama n'omwana. But let us accept both the mother and the son. N'omuga akkiriza omwana nange nja kukkiriza maama. And then I tell him that accept the son, I also accept the Era mu mother. baana ba taata wange And in the children of my father, anjagala. he loves me. Kuba ne bw'aba aleese bya busamize bwe muwuliriza. Because even when he brings the things of witchcraft, I give him time to listen. Lwaki muwuliriza? Why do I do so? Ng'omusabi As a prayer mu warrior, by'ayogera in what he mentions, manya sayidi ey'okukwata. I know which side to handle. Naye bali aba yakatandika ebibuuzo ebyo byatutama. Now to others, when he has just begun, Buli kaseera oyagala nnyo okwogera ebyabasamize. every time you want to talk about witchcraft. Kati buli kiba mu kyalo Now whatever takes place in the village, ng'ankubira. he calls me, Maama, Mom, oli otya? how Ampita maama are we. you? He calls me a mother. Oh, abalogo kye batukola eno. What the witchcraft Ng'ampuliriza nti eyatayimu we. it is his time, so I listen. Nze nga nzira mu kasonda So I go into a corner nga mmanya. and I get to know. Olimanya ddi ebisumbu weewammwe ng'ababyogerako tobawuliriza. When will you get to know what takes place at your home when Katonda those people- tomuwadde matu kuwa direction. you have not given God ears to Akuyambye direct you. akuleetedde abakirimu abaseesa mu kyoto bakunnyonnyole nabo tobawuliriza. Now he has brought people who are on the altar and you're not giving them time. Muweereza n'osigala mu masaŋŋanzira. And then a minister, you remain in a junction. Nze nkuba amasasi gange ate nampa obujulizi naga munnange nno kiri kyavaawo ye n'alowooza mizimu gye gye gyakoze.
Me, I shoot my bullets and things change, and he calls to testify and thinks that waliwo these katonda things work. lwayagala akusisinkana akubuulira ebyakusiba naye nga toli mwetegefu wa kuwuliriza. Now there are times that God wants to meet you and tell you some things, but when you're not ready to listen, Mukama yeebazibwe. praise God. Haleluya mulokole. Praise God, born again. Amiina nnyo. Obulamu bwaffe obw'ababuulizi b'enjiri Our life of evangelizing, bwetaaga Katonda. it needs God. Ekkuba eyo gy'olumba eyo. That way that you're moving in, Ogendayo nga waliyo abaakweweredde. by the time you take it, some people are expecting. So weetaaga okugwa mu maaso ga Mukama. Now you need to fall before God. Mukama yeebazibwe. Praise God. Ekikozesebwa kyaffe ekirala ng'ababuulizi b'enjiri. Our other utensil as evangelists, Twogedde ku bulamu bwaffe obw'omwoyo. we've talked about our spiritual life. Twogedde ku nkolagana yaffe ne Katonda. We've talked about our relationship with God. Twogedde ku kusoma Bayibuli. We've talked about reading the Bible. Endabika gy'olabikamu ebuulira enjiri 98 ku 100. Now the way you look preaches the gospel 99%. Awo siyinza kufunawo amiina nnyingi. Kubanga baakugamba Mukama tafaayo ku mubiri, afaayo ku mwoyo. Because they told us that God is looking into the spirit, not on the body. Nange nkugamba. Now I also tell you, Kubanga be tubuulira enjiri bakyali mu mubiri. because the people we preach to are still in the flesh, Baagala nnyo okulaba enkyukakyuka Katonda gwe tubabuulira. they need to see a transformation of the God that we preach them to. Akoze eki mu bulamu bwaffe? What has he done in our life? Nze nina abasajja babiri abansikiriza okulokoka. There are two men that inspired me to get saved. Ewaka we nakulira, At home where I grew up from, omukyala eyasooka okubeera sekuritale wa Pastor Kayanja bamuyita Joyce Mubiru. the first person to be the secretary of Pastor Kayanja was Joyce Mubiru. Kati every weekend on Friday bajjanga okukola overnight ewaka. Now every Friday they could come to do overnights at home. Kati nga mwetegereza nnyo. Now I could look keenly. Nga njagala nnyo okulaba bw'ayambala. I wanted to see how they are putting on. Nga njagala nnyo okulaba bw'afaanana. I wanted to see how they look. Nga byayogera sirina n'ekimu kyenkwatako naye endabika ye ng'ensikiriza. On his speech I could pick nothing, but on his outward Nga look. ngamba bwe ndikula n'endokoka ebintu bino nga mbisigaddemu ebyaddala. And I could say when I grow up and I'm established in these things, Ngenda kwerabirira. I'll look after myself. Ekyo nga kimpalula. That could compel me. Omusajja owookubiri The second man bamuyita Serwadda was Mundeeba. called Pastor Bwe Serada. nasooka okulabirako microphone eno eya wano cordless. He was the first person I saw this microphone that they put in. Ng'akuba ekikalu n'ateeka akantu wano emabega. He could tuck in and put something behind. N'ayingirawo ng'adigida. And then they could come in while they are rejoicing. Ne nga nze bino ebintu ngenda biremeramu. And I said that I will stay in these things. Bw'abanga omusajja omukulu oyo atambula adigida. If that old man moves while rejoicing, Ng'akulaga nti mulamu. he could show you that he's alive. Ng'ayambala n'anyirira. He could put on and is very Ekyo smart. kyekyantwalanga mu Ndeeba kyokka. That alone could take me to Neva. Si njiri. Not the gospel. Njagala kulaba ku musumba Serwadda ng'alinnya akatuuti. I wanted to see him while he's going on the pulpit. Kati gwe ogamba Katonda tafaayo ku mubiri afaayo ku mwoyo. Now for you say God does not mind on the body. Tokyasanirira nviiri. You don't comb the hair. Tokyanaaba. You don't bathe. Olugoye olwambala wiiki. You put on the clothes for a week. Tomanyi perfume gy'abeera. You don't know where. Ebbombo lyakulema okunaaba. You don't know the bombo. Tomanyi kasenya gye kabeera. You don't know where the toothbrush is. Bw'oba oyogera n'omuntu n'ayanguwa mangu akuviira agwe n'olowooza nti power. When you're speaking with someone, they fell easily and you think it is power. Muweereza Minister, obulamu bwe obw'okungulu your outward bubuulira life, nnyo enjiri. it preaches the gospel. Ebigambo by'oyogera The words that you speak, abantu batwalako 2%. people take 2%. Gwe buuza neighbour Now ask your neighbor nti ku Sande musumba we yabuulira ki? that what did your pastor preach on Sunday?
akuweyo n'ennyiriri bbiri and let them give you 2 scriptures. bw'ojja okutegeerera nti abantu mu saavisi baba tebazze kunoonya kigambo That is when you get to know that people in service have not come baba to bazze seek the kunoonya word. bintu bibazaamu maanyi They have come to seek out for the things to encourage them. era omubuulizi bw'aba yanyumye And when the preacher comes, olaba what? congregation ng'esimayiringa ngolooza bategeera by'oyogera The congregation smile and then you think that they are understanding. naye ng'abakyala bagamba akaaka kaviiri nga mbadde sikalabangako And the women are saying, I've not seen that hairstyle. oba bakayita batya Or how do they call it? oba kasente mmeka Or how much does it oba cost? ani yakamuguze yakamusibye Who planted that oba olwo hairstyle? olugoye lwa sente mmeka How much does that kati cloth waliyo cost? abambaze edda nga naakalinnya akatuuti Now there are some people who counted me when I've just come to alabika that. kati ayambadde emitwalo bwegiti Now I think he's nga approximately owedda byenjogera tannakwatako neki on the things I've said. I've not gotten anything. kati ekyo kijje ku nze Now get it from me. bwe mba nayingira nga ndeeba nga ntwala kulaba musajja adigida Now if I entered in Deva and what was taking me there, kati to see olowooza a man. abanfaanana bali bameka Now how do you think that mulokole tandika okwerabirira born again start looking after yourself? omanye mwe temwagala bababuulira mazima You know you don't want people who tell you the truth. keera ono abe bulungi ng'agenda mu ofiisi kubanga omulimu gwaffe gwe tukola gusinga ab'omu ofiisi Wake up very early and prepare as if you're going in office. lekerawo ogenda ku mulimu mu bitishaati ne bujiini Stop going to the work while you're dressing a t-shirt and a jean. ogenda ku missoni naye oyambadde jiini na tishaati You're going for a mission and you're putting is on that an casual. office weya There's a ngoye ze bambala nga bagenda mu office. bannyabo ne bassebo maama nabbosa tusanyusa okulaba Ladies and gentlemen, omulimu gwaffe gwa ofiisi our work is of office. put on gently Yambala bulungi. ng'ow'omu ofiisi bw'ayambala As an office person puts on. kwata briefcase yo nga ye bayibolo yo Get hold of your briefcase and it's the Bible. yingirawo ng'agenda mu ofiisi Just come like someone who's going to weeyise an office. ng'omuntu ali akola mu ofiisi Behave like a person who's going to an office. naye olw'okubanga baabagamba mbu ogwo si mulimu But because they told you that is not a work, olaba n'agenda okulima amanya engoye ezigenda mu nnimiro even a person who goes to the garden knows what to put on. kati ate gwa ambasada w'eggulu Now how about you, the ambassador of Christ? agenza okukiikirira eggulu lyonna ku luguudo gy'olaga Because you're going to represent the heaven. Or agenza whatever road you're okukiikirira on. eggulu lyonna mu ddwaliro gy'olaga You're representing the heaven in any agenza hospital you go. okukiikirira eggulu lyonna ku ddo tuddo gy'olaga You're representing the heaven on the door to door where you're going. bannange ne waliyo omuntu nga muzibu nnyo okumugaana okwogerako naawe bw'aba anyumye It is so hard to deny a person who is putting on well. era nga bw'okonkona ku luggi lw'omuntu And when you knock on someone's door, asooka n'alowooza oba ba ura they first think maybe they are from URA. alabika gavumenti official Maybe it's from the government. kansooke muwulirize Let me listen to them. n'oteekako simayiro ennungi Then you put a big smile ng'amannyo ddala geego and you show the whole dental. n'omubuuzaako bulungi Then you greet them well. n'omweyanjulira You introduce yourself. nze birungi margaret centamu My name is Birungi Margaret Sentam. ndi ambasada w'eggulu I'm the ambassador from heaven. nkuŋŋaanira wali ku ucc I Kasubi. congregate from UCC mbadde nina Kasubi. ensonga nnendeese munange okubuulira I've got some issue to tell you. omuntu bw'atyo nalina eddoboozi osobola okugaana oddiwuliriza A person with such a voice, can you deny him a chance? naye gw'obanga omusirikale agenze ku lutalo okulwana Now for you like an army person who has gone to fight, enviiri zisasamadde ziti the hair looks the way it wants. akafuufu kakukubye era ng'omuntu alina ebizibu ennyo atamanyi na mmotoka gye ziri The dust is full on you as if you don't know where the otaddeko cars park. feesi eringa eya koni
You're putting on a face of Connie. nzize wano kubuulira njiri. I've come here to preach the gospel. Gw'obuulira njiri tomubuuziza nako. You have not even greeted the person you're preaching to the gospel. nzize kubuulira njiri bw'otolokoka ogenda kufa. I've come to preach the gospel, and when you don't get ddala mu saved, you're butuufu dying. ng'olabika nga devil's agent. naye mbu ng'otutte mawulire malungi. And yet you're taking good news. n'agamba ggwe bw'otova wano ndeeta ekijambiya. And then he will tell you, if you don't leave this place, I'm bringing a panga. bamanyi nokiwagalako bwe bati And there are times you know how to kuagala it. n'onoonya gy'oyita. And then you find a way. n'olyoka owoza enjiri nzibu. And then you say the gospel is hard. enjiri gw'ogizibuwazza. It's you making the gospel hard. olaba ne bamaama fiina beerabirira abakola mu masabo. You see, even Mama Fina can look after herself very well. kati ate ggwe ambasada w'eggulu ekikugaana okwerabirira kiki? Now, how about you, the ambassador of heaven? weerabirire endabika yeebuulira enjiri. Look after yourself. Your presentation preaches the gospel. tubuulira enjiri mu malwaliro. We preach the gospel to the hospital. eddwaliro nga lye mugenzeemu And the hospital where you've gone to, waliwo abaabasooseeyo ddambu nabo balokole. there are people who have gone before you and they are also born again. olumu mubasanga bafuluma At times you find them when they ne are moving bagamba out. omusajja oyo ow'oku ka bedi 4 oyo muzibu nnyo atugobye. And they tell you that person on that bed number 4 is too hard. kati nze ntera ogamba abange gwe tubatusookako. Now I always tell my people that let's first reach out with to a them. beautiful face. With a good smile. ne nnyingirawo. I come, ogenda okulaba akuwa attention. and then this person will pay ogenda attention. okulaba ayogera naawe. He speaks to you. olumu baatukanganga ng'olumu tubayita nako. baatukanganga edda ng'olumu tubayita nako. Some people could scare us and we could bypass them. n'akuyita naga mulokole jangu onsabireko. And then he could call you born again, come and pray for me. kati omulwadde ali ku kitanda. Now a person who is on bed atunuulira omubuulizi w'enjiri azze okubuulira enjiri mu ddwaliro. looks at the person who has come to preach the gospel in the hospital n'amugya waggulu n'amuzza wansi from head to the toe, ng'alaba gwe obadde osaana okubeera ku kitanda si ye. and he assumes that it is you who is supposed to be on bed, not him. nga wenna okozze anti obadde mu kisiibo kya nnaku 9. When you're too thin because of being in fasting, olinga hanga ate oli mukambwe nnyo you're like a hanger and you're too rush ate ogubye nnyo. and you're too. kubanga eriyo abasiiba dry nga tebamanyi nakasenya yadde mazzi banoonya mukama. Because there are some people who fast dry and they don't know how to. omulwadde ne yeewuunya abasawo abaamuwa ekitanda ne batakiwa ggwe. And the patients are surprised of being given the bed, yet the doctors never saw you. mulokole. Born again. obulamu bwo obw'omubiri bulabirire. Look after your body. weerabirire. Look after yourself. abantu baleme kuyita mulwadde wa siriimu nga tolinaamu yadde akawuka akasookerwako. They will call you an HIV positive when you don't even have any. naye olw'okuba nga teweerabirira But because you don't look after yourself, osiiba mu musana bw'obuulira ebigambo eby'okumu okumu. you spend the day on the sunshine and then you put out words on, mulokoke eyo neegenda. please get saved, and that one goes. matayo eyo neegenda. Matthew goes. essuula ya 5 eyo neekuyitako. Chapter 5 olunyiriri wa goes. 12 eyo neekuyitako. Verse 12 goes. banaasisinkanawo ababigattegatte bafunemu samoni. Now how will they meet and then they combine the scripture to get something? ogusiibyemu ogwo omusana naye tolina yadde amazzi ag'ebitaano. You've spent that day in that sunshine and you don't have 500 shillings. n'otoba na common sense egamba kangende wali mu katale abo nja bakomerera enjiri kubanga tewali atambula. You don't even have common sense, and then basindirira enjiri ya ddakiika 3 ebitabo byonga obyogedde bulungi ennyiririzo nga baziwuliriza n'ebigambo ebizzeeko nga babiwuliriza n'ovaawo. then you give them your gospel for 20 minutes. naye osanga abaana nga batuuyanye. But you find people sweating. naawe mulokole munnaabwe n'oyagala obagamba lwaki temudda eka. And you fellow born again, you wish to tell them to go home.
nga totegeddeemu yadde ebisookerwako ng'ate oli mulokole. When you have not gotten to understand anything, yet you are born Naye again. ng'agamba mbu mubuulizi wa njiri. And they say that they are gospel evangelists. Kati njiri kyeyo ng'oyogera ku kitabo n'ebiddako nga tabimanyi. Now, what kind of gospel is that when we speak about the book? Kubanga omubuulizi w'enjiri abuulira full gospel. Now, because an evangelist preaches the full gospel, Naye gw'obuulirako olunyiriri 16. and for you just say verse 16, Eyo neegenda. it goes, Oli n'agamba 16 yabadde ki? and then I will say, what is wrong with 16? N'oleka ng'otabudde ekibuga nga baga kati oyo oba akola ki wano. Y'ensonga lwaki batuyita babbi. That's how you leave the city, being disorganized, thinking that we are thieves. Waliwo omwana gwe ntera okusangaawo ku ssaawa 11 awo ng'ataddewo akazindaalo. There is a child that I normally find there putting on a microphone. N'obuuza ono akola ddi? And you wonder at what time does he 11 work. ez'okumakya ali mu njiri. 5 a.m. in the morning is in the gospel. Abooluganda abamu ku mmwe muli babbi bubbi. Brethren, are some of you thieves? Mujjawa ssente Where do you get money from? nga temukola. And you don't work. Oba nkyayi. Mujjawa ssente nga temukola. Where do you get money while you don't work? Nze nina emirimu ebiri. May I have 2 jobs? Nkola guno ogwa taata I do this one of the father, ate ndi mulunze wange. and I'm a farmer. Ate eriyo asobola kundowooleza kuba mubbi. Tukube engalo twanirize musumba wa Ndera. Let's clap for Pastor Wandera. Sebo tukwaniriza. Mukama akutuweera omukisa. Hallelujah. Amen. Ekibuuzo kyange kibadde nti muweereza gwe okolawa. Now my question was, you minister, where do you work? True, we are God's worker. Amazima gali nti tuli bakozi ba Mukama. Naye essaawa ezo z'oba tokola okola ki? Now those hours that you're not doing ministry work, what do you do? Okola ki? What do you do? Nowanda enviiri zijja kusiiwuukako nga tolina ngeri gy'ojja zikolamu. Tekyewuunyisa nti enviiri zijja kusiiwuuka and you have nothing to do. Tulina erinnya ebbimbu ababuulizi b'enjiri tuli basabirizi. We have a bad name that evangelists are beggars. Tubateeka bali mpaayo 10 ngenda omanyi nva kuweereza mpaayo 10 ngenda eka. We await people from somewhere and we start begging for Excuse me, 1,000. nze nakuleese. Nsonyiwamu, did I bring you here? Wazze otya? How did you come? Wazze osuubira ki? What did you come expecting? Nti gy'olaga Katonda yataddeyo dda malayika ow'okuprovidinga, and if so, malayika bwe baba bamutaddeyo, malayika gw'omulirokeetinga oba ye yakunoonya. That where you're going, God has sent an angel to look after you, and if he has sent him, why should you allocate him? Awo munkyayi. Now you're hating me. Funa akalimiro w'onojjanga ennyaanya. Get a garden where we'll get tomatoes. Funa akalimiro mw'onojjanga ezisiiga enjala. Get a garden where we'll get Funa money. akalimiro mw'onoogulanga olugoye olukutwala mu ofiisi w'aka ya Mukama. Get a garden that you get money to buy clothes. Mugyebale. Well done. Enjiri ekaaye. Kasita eyingiramu okukola. Now if it comes to working, Nina omusajja nsoomooza I have a man that challenges me. bamuyita Tora. He's called that name. He's a Nigerian. Nigeria. Mubuulizi wa njiri. He's an evangelist. Alina enzizi z'amafuta 3. He has 3 wells of oil. Alina kampuni 3 eza bbaasi. He has 3 companies of the bus. Alina construction company ezimba mayumba. He has a construction company that builds houses. Bw'aba waakukyala mu nsi yonna, If he's to visit any country, akubuuza tusuubira abantu bameka. he will ask you, how many people do you expect? N'omugamba tusuubira abantu 6. And tells you are expecting 6. N'agamba mbaliraamu breakfast yaabwe ne lanchi ziba ssente mmeka. And then he will ask you, how much does their breakfast cost? N'ozibala.
And then you count. Obulango bunaaba bwa ssente mmeka? How much will the adverts take? N'azikuwa omukolera olukuŋŋaana. And then he gives you the money to make the announcement. Era bwe yajja wano mu Uganda, And when he came here to Uganda, abasumba beekuŋŋaanya pastors gathered bamuwe ekiweebwayo. to give him an offering. N'abagamba, excuse me, I'm blessed. And he told them, "Musonyiwe mumpeereddwa omukisa. I don't need your money. Seetaaga sente zammwe, I have enough." nina ezimmala." Era ekyo kimpaliriza next month ngenda genda mu kyaki ye. And that has compelled him that next month I'm going to. Njagala kulaba abikola atya. I want to see how he does it. Enjiri agibuulira, He preaches the gospel sente azirina nnyo. and he has the money. Tiketi nagifunye dda, I got the ticket already ne visa nagifunye dda. and the visa. Kati eyo level gye neetaaga. Now that's the level I need. Njagala tubayiteko mu lukuŋŋaana wano. Ng'emmotoka zonna ezisimbye awo n'eri zammwe. When all the cars parking there and the other side are yours. Mukama tumwebaza olwa Futubishi gw'ogiddeko. We bless God for the Futubis that you came on. Futubishi. Futubishi. Naye munnange n'abazisuubula bazisuubulira ffe. But even the people who deal in cars, they deal for them, in them for us. Kale awo sikolimye wandibadde okuba bukubi mu ngalo no neebazaako olw'okwagaliza. Nze njagala nnyo okulaba ku mulembe gw'ababuulizi b'enjiri nga musimba emmotoka wali ku mukwanaako edi n'oggyayo ekizindaalo n'okiteeka ku mmotoka yo n'obuulira enjiri yo nga ne kesisi ekutya n'oddamu n'ogiggala n'ogenda n'olumba. I admire evangelists. You go and park your car, get your machine and preach the gospel. N'ensonga ku mulembe gw'ababuulizi b'enjiri I admire to see a generation of nga bw'ogamba evangelists. nti nkutte Masaka Road, When you say that I'm going to Masaka you Road, can spend a month nga tosabirizza, you'll omalako omwezi nga tosabiriza. ng'osanga kabuga n'oteekawo emmotoka yo ne mubuulira ne mweyongerayo. When you just get your car, preach, and then you leave. Mukama yeebazibwe. Praise God. N'osibira Rwanda, And then you go to Rwanda. Mukama abatuweera omukisa omunene. May God bless you. Haleluya. Amen. Tugambye tuli vvumbe eddungi eri abo abatannalokoka. We've said that we are a good aroma unto those people Lwaki who are not tetukyali yet saved. vvumbe eddungi? But why are we not yet a good Awali aroma? evvumbe eddungi buli muntu akuŋŋaana. Whoever sees a good aroma gathers. Naye twafuuka kivundu eri abatannalokoka. But we become something rotten to the people that have not yet gotten saved. Buli lwogenda okubuulira enjiri omulokole nanga kati oba ayagala ki? Whenever you go to preach the gospel, someone will ask, Abagagga How does she batukooye buli lwomusembereraga ha oba kati ayagala ki? the world people are tired of us because anytime they see us, they think we want something. Ebirala byonna obyogeranga bw'abuuza ayagala mmeka? Now you speak all other things, questioning themselves. Era so abamu much. baabayiga nnyo buli lw'omukyalira ng'agenze okubuulira enjiri nga gamusooke mumuwe emmere. And some of them learn to you so much whenever you go to their places. Kubanga ekizibu kyo bakimanyi mmere totera kulya. Because they know your problem is food. N'olyoka ogiryera ng'omuyala mu maaso gw'oyo gw'ogenza okubuulira enjiri. And then you eat it hurriedly like a person who is hungry. N'akubuuza bakwongere naawe n'oddamu banyongere. And you ask, should you be added? And then you say yes. N'omala n'omugamba Yesu akwagala. And then you say Jesus loves you. Alokola era awonya. He is. Agaggawaza naga owooluganda gwe ng'ate tannakola ewuwo. Brethren, as he has not yet worked at your place. Nina owooluganda yankyalidde eggulo. There is a brethren who came to visit me Nina yesterday. neemwovu okuloopa abantu abamu. Gundi oyo yankola bw'ati, gundi oyo yankola bw'ati. Naye ng'ayogera bisatu n'amala n'agamba engatto zonna ezo zintuuka. N'ayongerayo n'agamba ne gundi n'ankola bw'ati, engoye zonna nazo zintuuka. Kati nze nga muniize amalira awo n'amala n'aŋŋamba osobola kungulirayo caayi ne capati. Kitegeeza biri byonna teyabadde ensonga nkulu ebyasoose. Eno gy'asembezaayo eyo yabadde ensonga enkulu.
kati mulokole tofuuka kivume. Born again, don't become a reproach. Beere vumbe eddungi. Be a good aroma. Bw'oba evvumbe eddungi, If you are a good aroma, abantu bajja kwaniriza obabuulirengako ku njiri. people will welcome you for you to preach them the gospel. Naye bw'oba ekivume, But when you are a reproach, ne bw'oba olina mangi nnyo ng'agali e Hoima tebali kuyita. even when you have so many, even in Hoima, they will never invite you. Mukama abawe omukisa, yimuka ku May bigere. God bless you. Leko moyo wa Mukama ake, leko moyo wa Mukama ake wano lero, leko moyo wa Mukama ako kuva mugulu, leko moyo wa Mukama ake, leko moyo wa Mukama ake, leko moyo wa Mukama ake wano lero, leko moyo wa Mukama ako kuva mungulu, leko moyo wa Mukama ake, leke kitiibwa kya Mukama kike, leke kitiibwa kya Mukama kike wano lero, leke kitiibwa kya Mukama kiko kuva mungulu, leke kitiibwa kya Mukama kike, leka amaanyi ga Mukama gake,
the blessing of the Lord come down. May the blessing of the Lord come down as we pray. May the blessings of the Lord from heaven come down. May the blessings of the Lord come down. Baako ebigambo by'oyogera ne Mukama okusinziira ku njiri gy'owulidde. Omwoyo omutukuvu owa Katonda tuyimusa erinnya lyo. Tukuwa ekitiibwa olw'ekisa kyo n'obulungi bwo. Tukuwa ekitiibwa olw'okulabula kw'otulabulanga ng'abaweereza bo buli lunaku. Tukuwa ekitiibwa olw'ebigambo eby'okubuulira by'otuweereza. Tukuwa ekitiibwa olw'ekisa ky'olina gye tuli Mukama. Kubanga ebyawandiikibwa byogera nti ababo b'oyagala obakangavvula. Yensonga lwaki otukuŋŋaanya otukangavvula otujja mu makubo ag'obutali butuukirivu Mukama. Yensonga lwaki otuyita mu kuyita kuno okutukuvu Katonda omwesigwa. Osobola otutereeza mu kkubo tuleme kubula. Osobola otutereeza mu kkubo tuleme kuwunga. Osobola otutereeza mu kkubo tuleme kubula mukwano gwaffe. Kwe kuyaayaana kw'emitima gyaffe Mukama. Otulaga ekkubo Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Tulaga ekkubo lye tuba tukwata Katonda ataggwaawo. Mu magezi agaffe tetusobola. Tuli banaffe abatayinza Mukama. Olumu twerabira nti gwe boosi waffe. Olumu twerabira nti tuli bakozi wamu naawe. Olumu twerabira nti tukolera wamu naawe Mukama. Ne tweyisanga emmomboze. Ne tweyisanga abantu abatali ba kitiibwa. Bambasada bo wano ku nsi Mukama. Ne tubanga tukyatambulira mu bulamu obw'okusabiriza. Bambasada b'eggulu. Ne tubanga tukyatambulira mu bulamu obw'okunyigirizibwa. Bambasada b'eggulu. Ne tubanga tetwefaako Mukama. Tusabye otuwe ekisa ekirala. Tusabye otuwe ekisa ekirala munnange. Tuwe ekisa ekirala Katonda omwesigwa. Okuva